lunaku nonywera kijja kutambula nanga kunya koja chimbo banange webale kutuyamba banange kagende ngasi cyaro naye nywako kitundu kya tampeko bana Uganda banange basajja bana kunyomerwa mu maka kunyomerwa yo ku cyaro mujye bana bakaliga wakoja chimbo wabayambe abacyara bayini bizibu by'abacyara senga nosoro wari nyo kubikorako muyinga kukuba kuzira musamvunya ana mutano cyenda musatu atano obazira musamutano satu atano munana asatu mwemu nkaga munya wove kubyanga ganda kuingato angwa kama yangu dutuse wewe bana maleta yeza kwapira ko Ayo data. Nende toke era risani ya mundu kumwibaza. Ari muno munda. Ari yo munda. Tugende yingira. Bana isanyo byo ina ndoza gitiri bo ya muntu wako. Bana nge hodo da mose. Yari koja jari. Banange senga banange wibalire dara wibale nyo simanyi kinyinza kukwibaza isana gye ninasinga nujja mwachi wako enye mukyala munange tunyabera talira de tata katonda akumpera omukisa essanyu lye wakati walifunye yaragenda kunomufunga buganye katonda akuwa omukisa senga lye wangamba yakola kuli muntu ayina bainanga akazala ulaba Maria Teresa kuno abantu bona bajja kuzala kati mulinde balongo tabalole alongo ngale mfuke nalo sange webale nyo webale edda uliyoma mu maka watumalawo uliyoma banja muno mwana ukuzala kuganye naye ndagala liwampa ly'enkwasi ikiro kimucokanga asamba ayiwa tata bananye mfunye umusika umusika yinenga mimari yange koja banange kucyaro ninswara andi buri kisoro mucyana nanangira tumarako neka hagati marako cyenda mu mwenda nangera gutuka mu gikumi mwano gacyari mabaga kayikiri bwe tugende bweru ngo kwasibira bo byo koja njagara inkokwe utema gasupu bagufumbira itoke rino nawe kakasengo umanyi bagamba gitasinga urajogera kukwibaza utema gasupu umurimo gwakora gwa mwendo ni itoke ryo se mama mabanga na miezi 8 banange ojja kujja kwena akavuyo kusala banange sebo jangu nanga akabalongo abalongo tujja kujja banange sima banange mwera kamutwale ano mutalo njoja Salud. mu weekend joyise kulikayo nnyo yonna gyotambulidde amanya n'eddoboozi koja kimbo owa kimbo wa habo research clinical training center tusangibwa wakaliga gyetuli muntu yenna nga wabulwako okuzaala obadde tolina ssanyu mu maka eddagala weeriri jangu naawe obeere omu ku bantu abajja ne baweera obujulizi ne beebaza ne bakwataganya mu buli nsonga yonna n'olwekyo mbagambira ddala nti eno eprogramu yaffe ebifa mu maka Sunday show mwomanyira ensonga ez'enjawulo singa jjo gyali mu kubajja tubadde tulinako ka abantu awamutwe twamusindise bridal shower emu naye nkiwa nti najja tutuuka naku lwa Sunday tubeera tutambulira ddala mu nsonga ezimu oba endala sindika ekibuuzo kyo ensonga yonna gy'oyagala okumanya mwatusaba ku weekend ku Sunday ne mutugamba kujja tusalewo kuddamu messages zamu actually ebibuuzo byali bingi nnyo okusinzirira ddala nga bwe twatambula emabega
naddala okuviira ddala ku Friday bantu bangi ne mutukubira kojja ebibuuzo nga mubi wa kiseera katono kojja nze mba njagala kumanya abamu ne balowooza nti ne message ezammwe tuba tetwagala kuziddamu buzzi message ezo zonna tuziddamu era ojja sobola okubeera nga osobola okukwataganya gwayagadde okubeera nti osobola okuba nga olina kyonna ky'obuuza essimu ezo lwa nsonga lwaki tuziteekawo mu bungi ddala era buli simu erina kojja agirina eyo essimu y'abasenga esembyayo 64 ate essimu eno eri mu kabokisi ye private line yange naye twabanyunya ne tubagamba nti nolunaku nga luno olw'esande ebeerako omuntu agikwata olw'okuba nti tuba tweteekerateekera bujjanjabi wa lunaku lwa mande mukimanyi bulungi nnyo nti tebakulanga kulala bantu bange okuva edda nedda okuva letwatandika programu zino mu 2016 mukimanyi bulungi nti no twabanyunya ne tubagamba olunaku olw'emmande lwaki twagala omuntu otandikire mu wiki era kyebalaba nti nolunaku olw'emmande mande bwogenda ku dduuka n'otakola kitegeeza nti nembeera yonna tejja ttambula bulungi katwalusalawo ne tulonda nga lwe lunaku lwetutandikirako embeera yonna obujjanjabi bwaffe ku mande tuba n'obujjanjabi bwanjawulo era babadde batufollowing okuviira ddala emabega mukimanyi bulungi nnyo saati bwe tutunuulira n'olunaku lwaffe ng'olw'emmande nti no tusula tweteeseteese tubebaza abantu abatindiza engendo okuva ebulene bwe abantu bange abagenze mu nnyendo awo nga muvudde lwengo mwebale nnyo mwebalire ddala bulaki yaffe ey'omu nnyendo gyerinzigule abantu baffe ab'okubayita ababirisa engajali ab'ekakiri mugende ekakiri mwejjanjabe ew'obulenzi mugende ew'obulenzi mwejjanjabe ab'emukono mugende emukono ewantoni emabega wa dipo ya pepsi mugende mwejjanjabe saate nenyongera okujjukiza abazadde baffe mwenna nti half bursaries zikyaliwo era abaana wadde okusoma kwaddamu n'olunaku lwennyininyini olw'enkyo olunaku olw'emmande abaana bajja kgenda n'olwekyo omuzadde bwe bawasaba ne tukuwa half bursary nammwe abapya bakyaliwo mukeeze abaana wali ewakaliga oba ku kyaki y'omusumba yiga wano mubeere nti n'abaana emmotoka bwe ziri ezitwala abaana ku ssomero na buli kimu kyonna ate era bw'oba oyagadde okwogerako nange essimu yange eri 0705 93 0485 0705 93 0485 gwayagadde neye yawalidi yennyini nayo kweri neya MTN enesembyayo 64 omumbejja nasola agirina nenga mu kaseera kano bw'oba oyina message yo yonna gyoyagala okusindika sindika kati ku 0706 twabasaba ne tubagamba nti due to public demand omanyi ffe tukola kyemwagala batugamba nti kojja otwadvisinga nti eno yessimu eyiyo so tuba twagala gye tubeera nti no yene essimu bw'oba oyagala okuleetera eddagala bw'oba oyagala okukola oda ku ddagala bw'oba oyagala okukola kyonna yene essimu gy'oyitako ne bagamba ate kojja bwe tugikubako oluusi ng'oli mu studio togikwata oluusi abamu otulo ne tututwala abalala oluusi ne tubeera nti no tusuze tetwogeddeeko naawe n'olwekyo kekadde kosobola okubeera nti no osobodde okukwataganyizaamu tubeere nga ate tusobola okukwataganya kyonna essimu gikube kooko buuza ekibuuzo kyonna na buli kimu kyonna obeere ng'osobola okumanya naye ng'essaawa zino akadde aka message essimu eya message eri 0706 9 87 39 0706 9 yosindikako message njirina wano essimu ezo nesigadde ku bakooko obeere nti nosobola okumanya nenyongera okujjukiza abantu baffe mwenna abeetaaga okufuna plan mu byokuzimba oyinza obutayagala kukuzimbira naye ng'oyagala kumanya nti akasolya kange nkasereka ntya tulina omukugu tulina construction company naye tulinamu technician omukugu ddala kwegamba simanyi bwe babayita naye omukugu mu ebyo byonna ebya plan omwami otujja kuba tumubanjulira mu programu zaffe mubeere nti nomusobola omumanya era nawano buli lunaku olw'emmande tugiwa nti no twasazeewo ne tugamba nti neddakiika 5 n'olwekyo ezisooka bw'obanga oli mu byakuzimba ng'olinako ku kyoyagala okumanya idea abamu ku muzimba nokera ku makya n'olaba nga shaping y'okusereka yeyatta enjuuyo ennyumba wagizimba bulungi okuva wansi naye ate okusereka ne kubeera nti nokukwonoona n'olwekyo byonna osobola okujja ate nawe kenyininyini bw'onooba oyagala okubeera ng'osobola omutuukirira omuntu okuyambako abantu abamuyina poloti ng'ogirina 5 ku 100 esobola okujyamu bulungi nnyo ennyumba n'olekawo nakino naye olw'okuba omuzimbi ajja kukuzimbira kyotategeera so nakyo osobola okubeera ng'osobola okukwataganya ne musindika obubaka bwammwe tubeere ng'ate obubaka tusobola obusoma mu mbeera yonna onagamba nti nokojja kimbe wankulamusizaako nakugambye olwaleero luno olw'essande njagala kusingira ddala kusoma messages zammwe zemuludde ebbanga nga mutusindikira
ezafikira fe tulina message yetu deleting message ezo natuzisigaza lwa nsonga nti omuntu ogenda okwevamu n'okwata unity yo oba n'okwata ekikumi kyo nti no kansindike message oba n'owaayo obudde nti kandabe TV kitegeeza oyina ensonga lwaki program ogiraba kati message ezo tuzisavinga era sofa tulina message 3064 messages naye tujja kugenda tuzisomanga naddala mu program yaffe eno ey'Essande kyenyongera okujjukiza nti kati mu kiseera kino bw'oba osindise message yo gisindike esomebwe line ey'okusindikako message eri 070 9 87 39 070 9 yokuba osindika message olwaleero nina ebintu ebimu bye mbadde ntunuulira ennyo abantu abasinga obungi mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nti nno mwejjanja at least ko kati 2018 tulabye abantu mutandise okufaayo nnyo ku maka nti bw'okitunuulira nnyo nti kati abakyala abamu abeeba omwami n'amugamba nti mpa akasente oba jangu omperekero oba jangu kino ekyo kituwadde essanyu lingi nnyo era olwali no tuwaddeko okola families ezimu ez'obuvunaanyizibwa mu ggwanga nga baatuyise abantu omu batandise okwekuŋŋaanya mu association abantu ne yeekuŋŋaanya ne bajja ne batuyita nga konge baatuyita Congo Development Group erimu abagagga b'omu Congo omwo Kabalagala actually abantu baawo baatuyita Kabalagala Women's Group abantu b'ekyengera baatuyita ebitongole ebisinga obungi bigenze bituyita era twaniriza amakampuni nga Coca-Cola Bariamu baani nammwe bennyini mutuyite abakozi bennyini nyini ogenda n'olaba nga omukozi atuuka ku makya n'abeera nti nno omulaba nga buli ddakiika akwata ku ttama sekisi bw'abula mu maka byebizibu ebimu ebibeera sante omuntu ekireetera sekisi okubula mu maka kiva kubeera kyetuyita language buli bw'otalimanya lulimi lwa muntu olulimi lwe lukedde ku makya mulimu abantu abamu nga lweyegasse naawe n'otafulumya ttampe ku bbiri z'amazzi tamanya nti yakoze sekisi mulimu abantu abamu abaagala eddoboozi nga ye bw'aba akola sekisi ayagala kwegamba eddoboozi n'olimuwa ku ddoboozi erimala kati gwe bwali kusanga ng'ofeesa bufeesa owuuna buwunyi kyemulaba gwe guno omulembe gudulabye nti nabamu bebeesabira nagga mukwano nga tovaamu kanyego abalala ne babiisa gye tuli lwansonga nti tewamanya lulimi lwa musajja kyemulaba nti nno tukubiriza nnyo abantu mwenna abantu abamu mutambuddeko mulinnye ku nnyonyi okiraba nti ennyonyi buli bwebanga egenda osituka obanga kwegamba babaaniriza bababuulira tutuuse wano bwe mutunula ku lefti konoja jusi wano nabadde nva egondye ne Mombasa netunuulira ng'olwedde bakulagirira bakudirectinga nti mwabadde ku passenger abatudde ku mukono ogwa kkono bwonna ntuno ojja kulaba olusozi bwe ruti ojja kulaba wano tugenda kweyongerako oko waggulu so tayiwa beru stigiri yensonga lwaki omuntu bakuteekako nti nno omukyala olina okukalinga awutu ebitundu 7 ku 10 mbwe muba mu sex lwaki nti gwe copilot gwolagirira ennyonyi egyolaba bwemala okuseetinga omuntu ne pilot asobola okuvaayo kuba baseetinze nti nno kino kyekino ne kino neggwe kyekimu naawe omukyala nti bw'omala okweseetinga n'omanya nti omusajja owange bwemampaniseemu kugulu bwakoona wano amazzi gajja ojja kukola buli kyayagala ngo kijja era ojja tuuka ku ntikko problemu yeyo yokkayoka ebalemeseza omukyala n'abeerawo emyaka gyonna nakugamba situuka ku ntikko naye nga kiva ku mbeera nti gwe copilot oba gwe navigator nkugereza ku motoka za mpaka senga omuntu olwaleero n'emmotoka y'empaka bagikuba ekigo omuvuzi si yaba agikuba ekigo kitera kuva ku bano bannavigator ababala maapu nti lwansonga nti buli lwobalira munno gwe bamugamba nti mu kilomita 3 tujja kuweta ekkoona ate gwe n'oweta ekkoona mu kilomita manyanga nga wabula kilomita emu kitegeeza omumisiridi kati be bakyala buli musajja waakoonye nti awo buli musajja wagezezaako n'agamba nti awo buli musajja nti bwakwata ku bbere nti awo bwakwata ku kundi nti awo kati omusajja omumisiridi nze tomulaze direct wowaayina kubeera ng'akola ki kyemulaba twafulumiza CD yaffe volume 4 mwabasobodde okugenda ku YouTube mugende ku YouTube teekamu ekigambo Kojja Kimbo abasobodde twabalagirira ne tubagamba nti no tulinako oko clips ezimu bw'osindika clip eyo ku namba yaffe ya WhatsApp sindikako teekako ekigambo nti mpaako kimala tujja kubeera tumanyi kugamba bwe basobodde oyinza okwongerezaako clip gy'oyagala abantu bangi nnyo temumanyi kukyalira nsiko kulina kugamba nti kwejja ebyo nze sibimanyi
Muruva nga ali 28 years nakugamba nti nze bwe newe bagamba wano nze simanyiwo abala nagamba muno kino sikimanyi so kwate simu yange okumanya ebisingawo byoyagala okumanya byonna oyagadde kwogera nange ishu ya somero oyina omwana oyagala bujjanjabi lunaku lwankya kuba mukimanyi bulungi nti nolunaku olwemmande tuba n'obujjanjabi bwanjawo basenga babeerawo bakojja babeerawo nange kennyini ewakaliga gyendi abantu bange ab'emityana olunaku olwokusatu ndi nammwe olunaku olwokusatu ndi nammwe teri kulanga kulala mumanyi bulungi bwe mba nagende wantu mbagamba olunaku olwokusatu emityana ndi nammwe nzija ne mama Nim nzija ne senga Jojo nzija ne senga Nakiganda omumbejja Nasola agenda kubeerawo ewakaliga era tugamba nti yo branch y'ewakaliga egenda kubeera asibe nedda omumbejja Nasolo mama w'abasenga ekirungi mukyala mukulu toyinako kyogenda kwekwasa nti ate ensonga zangenda zinnyonnyola muwala oba ngenda kukola atya no mukyala mukulu ddala ye muntu gwosobola otuula naye n'omubulira ekyama kyo n'omugamba maama nyambaako kino senga nyambaako kino ng'ajja kikkolera so gwe ayagadde okwogerako n'omumbejja Nasolo essimu ye eri 0753 58 34 essimu ya senga eri 0753 58 34 essimu yangaze kojja Kimbowa eri 0705 93 0485 yesimu egatta amasimu gonna eyo kasitoji kubako yagadde kuleetera ddagala oyina kyoyagala okwogera nange ekyekyama bakuleetera eddagala naye oyina kyoyagala okumanya boyina delivery yonna gyoyagala bakolere mulimu abagala baleetera eddagala mulimu abagala okukola orders naffe nakugamba mwami Kimbowa njagala kukola order naawe bajje bankolereko kewaka 2018 twakitandika kubanga basenga tubayina ku outlets zonna basenga webali osobola okukola order n'ogamba bampereze kojja mulimu nkabamya bambaloya nga office ezimufuga akadde kavunawo ka lunch time naye ng'akugamba nti kojja bwe nva ku mulimu banini okuvuga waliwo ko omwami mwe yatugamba nti jamu waffe mungi kojja bwe mmalira ate nvuga Namirembe Roads gye wali ewakaliga nga tujja kusindikira osobola okukola nange appointment n'ongamba musindikire kojja baba basindikire eddagala bweriri essimu eri 0705 93 0485 essimu yangaze kojja Kimbowa endala eri 0704 era 45 93 0704 45 93 actually nzibasomera busomezi naye nga kweziri essimu endala eri 0774 45 gwayagadde okusindika message yo nkugambye obudde obwolwaleero twabuwadde nnyo ku message omuntu yenna bw'oli ng'olina obubaka bw'oyagala okutusindikira wano tubusome oba baka butya oba baka butya tugenda kubusoma olwaleero tulina obudde obwa message bungi ddala tujja kuba twegattirwako senga yatuuse dda ne tujja kuba tumwegattako okwo ne twagadde tusooke tuyitemuko mu bibuuzo ebimu nga naye kennyininyini ng'omuntu omu agenda okubeera ng'atwegattako so essimu bw'oba yagadde okusindika message y'essimu eri 0706 9 87 39 0706 9 87 39 0706 90 87 39 onagamba tino kojja kulamusizaako nnyo lwaki nze buli lwembeera n'omwagalwa wange sifuna bwagazi ate bwengezaako kebbali mbufuna ekyo mmwe mukyetero kyeteekamu abakyala kati omusajja yakuwasa n'akuleeta bayira bw'ebiseera ebisinga obungi kwe kumanyisa omuntu amaaso ate n'ensobi tetujja ginenya abakyala bokka nammwe abaami abamu tulinaako kapya kivulaba nti ebiseera ebisinga obungi yiyayiyanga yakakodi yakapya manye muno kano kakodiyo kapya kano kakopya muleke okubeera nammwe abakyala sex oluusi mumufudde mmono omusajja eva enkaaba gye watandikirako muzadde n'abaana enkaaba gye watandikirako nti noza omusajja nina kuwuuna nakola bwe nti kyoliko
toli eyambulako ko omusajja n'abeerako kawo muyigotego obumasu 2018 omulembe gukyuse nnyo kati bagamba buli wooyita tega akamasu buli woosaanidde buli akamasu wekasobodde kugala leka kubeera buli weefuula nti nno mwe mugenda ku makya ne mukuza abasajja oba omuntu n'akutunuulira ng'omuntu akuze n'aweza tukulanyi lwansonga eva olugoye lwe yakuleseemu lwolimu eva amabeere mugafaaminge kireko okumba mama nimu bagambe mama nimu mumanyi nti ye mufamingako ku bbere kwegamba omusajja agenda okulaba nga ebbeere lyali ligudde lizzeemu ne liyimirira akabiina amukoleeko ku hipusi bwe maintenance eyiye ey'omubiri ffe tukikkiriza nti nno obulungi bwegyo emikisa gyo mulimuko abantu abamu nga mukyala naye nga takula era ng'omusajja agamba nti nze omukyalo wange eva mulabanga mwana kyekimu naffe abasajja mulimu omuntu nga bwe walaba kimbo w'emyaka 17 emabega era bw'ali olusu terukyukangako tomulabamu kadde nti konna tolimulabako nti nno oba kino tolimulaba nti nno oba addiridde eva abakyala mukuuma omutindo ebuzibu bwe buli nti nno wano muntandika ogenda bw'obeera ng'ofunye omusajja ebintu ebimu ne mujja ne mubikola basenga ne bafaayo nnyo ninakuleetera eddagala ery'amazzi n'akola atya gye bugendera n'otandika okubeera reactant omukyalo omutuufu buli bwolaba ekintu kyonna nga kikendedde nkwegayiridde vubanga okulaba kubanga omukwano gye gukoma okgenda lulinga luyimba kati wano oluyimba balukuba ne naye bwoluteekako emirundi nga 8 oba ne luyitako emyezi nga 6 ogenda okulya nti notandisa otumanyira mu matu bwe baluddamu version wano oluyimba lwa eri wamala bwe baluddamu version kamiliyoni n'ateekamu oluswayiri ensi yonna yalwagala lwansonga nga the same song naye yayongeramu version ey'oluswayiri ne balukuba mu ngoma endala yenkaaba luli bw'oba obadde okaaba arabi leero kaabako kadongo kamu omusajja omukyusekyuse mumatu asobole okumanya nti nno mukazi wange bwekiti bwe kiri ne eva oli ku kadongo kamu kwegamba kyusaamuko oyimbeko ne kurege munna asobole okumanya munnange nti nno omuntu gwendi naye kyekino ekiwato oli bw'oba obadde okinyenyesa amagulu 2 ku luno wanikako okwokumu okinyenyeemuko omunoneko ozimbe kye tuyita monument abakazi ebiseera ebisinga obungi mulimuko abantu abamu oli nakeera ku makya n'agamba nti nno kayebbirire nakeera ku makya oba olumu nalaba nga omubeebi oba bamugenze ku nnyimbe naye olugira n'alemerako n'agamba sirabangako omuntu ng'ono lwaki okyusizza obwongo obubwe bayinza okuba byonna babadde babibakoleranga ekintu katono nnyo bwe kati mu sex kiringa bakyala omukyala bw'oba ozaala n'otengerukako akantu katono nnyo bwe kati oba omaze okugaziwa kyemulaba tukuuma nnyo ne tugga nti bw'omala okuzaala fuba okulaba ng'olaba nti nno bw'oba ozadde mu mbeera embi twantaganya n'oluwetoddemu owumbe pulobulemu yeyetuweetera okuva nti mwe mugenda n'olowooza mbu nanzadde bwe nali omukyala bw'ozaala tosigala mu mbeera yemu nga bwe wali kati omusajja oli bwe yalinga ayingira ekisawe nga mala kwegagaatika olwali nno kyangaala olwali nno sitairizi ezimu mwazivaako bwagga nti nno mukwano nno kutama bannange nze ebyo nno nga byantama n'otandika okwebuzaabuza n'otandika okukola bwe kuti lwe lulimi lwe mulimu abantu abamu servisi zonna mulimu abantu abamu nga kyekimunyumira so 2018 mujje enkya lunaku lwa mande mukimanyi bulungi nnyo ku outlets zaffe zonna nti olunaku lwaffe olw'emmande tuba n'obujjanjabi bwanjawulo ddala ekyo tewali kirumamu mukimanyi bulungi nnyo nti yonna gy'oli luba lunaku lwakyo abantu abatalina mikisa omukisa gwakendeera toyagalibwa buli ddiiru ezze n'ekuyitako mulimu abantu abamu abatalina nga ekintu bwe kibeerawo mulimu abamu nga madaala mulimu abamu nga bizinesi bw'ogipanga wano neekula oluvaamu ng'olaba mbuno bagikugjeeko oba oluusi bosi wo najja gwe babadde bakumanyiridde wotandise naawe okufuna akayoko ku butiipu nomanya mbuno bakasitoma bakumanyiridde bwe babbaala olugira nga akugamba nti ate vema kindye denateete ng'olotandika buto gwe ng'ozimba bizinesi eyo bwerikula ng'ate bakugjawo nti genda wano olwaleero luno kyetwagala omukisa gulinnye bulinnya guleke kukka abadde agamba nti n'omukisa gwange gwata mu kino mulimu abantu abamu b'otunuulira oli olwaleero guno nabadde wano ninnanga nti njagala driver nti njagala omuvuzi w'emmoto
omwami nankubira omwami omu yankubidde nakiro nangamba nti nkubulire kojja munange nno njagala nsulawo nti osulawo nti mbeera nakawa munange nno kojja asobola bulungi nnyo ovuga emmotoka ti nangamba naye ntudde okumala emyaka 4 konze munange nno keera kubanga laba era ekisiraani bwagize bwati nankubira nti ate munange nno mwanyina teyakyadde ankubidde kiro basaawa nyakati ngazija nti ate mwanyina teyakyadde nti ate mwanyina bwe yakyadde naddaawo nangamba nti ate nze tondekangawo waka nazze kumaliriza nsonga zo oluzira olunkubidde bwati omwana yakedde kumakya ku ssaawa 4 najja nakola interview nemugamba ndaga pamiti nagindako oluyumulimu nagufuna kyetuyita lwanisanga nnyo ekisira tebereza okubidde omuntu lwabadde okuba nokumpewo nankubira nangakojja yabadde ngamba nti nsobola nokusinkana ekiro kino nanga ntudde emyaka 4 nangamba zeyoko nenima nangamba nafuna pamiti neggwako nenfuba okulaba nga nkola ntya nangamba nengenda nenjireniwalinga nenkola bwenti nenyingizamu kilasi endala laba bwagize bwati dakiika mudakiika so omukisa guleke kuyita ebintu ebiseera ebisinga obungi tubagamba nnyo olunaku olw'emmande naddala nti mukerenga munaabeko okwo ku byogo tayiza omukisa gwo lwanirira omukisa gwo kyebulaba abasinga obungi bwemugenda n'okyebuza n'ogamba oyo gundi sente azijjawa sente ey'omukisa eba ya mukisa omukono kasita guli wewuka ojja kulaba nga ne bw'otunda ennyaanya ne bw'otunda amagi bino byemugenda mugamba nti atafuna asuubula nsuwa n'amagi ezo engero zaadiba alina omukisa ne bw'otunda ensuwa oba amagi naye ate ategulira ne babakuwa akatale k'owino Mathias Walukaga kye yayimba nti atafuna ne babakuwa akatale k'owino bunziko lyewolangege ku mudaala lwansonga nti sente lwogifunye lwolaba lwefumuka lwolwaza lwokola kino so kwata emitwalo 2 n'ekitundu ddagala lya kyogo ekyogo twakiteeka ku sente ntono bibeera ebyogo 3 ekyogo ekyambulula kya 15 ekyogo ekyemikisa kya 15 n'ekyogo ekitebenkeza to stabilize kubanga bamwe akugamba nti ate munange nno bwe naaba mbeera nga atandise okutereeramu nenkola bwe nti naye olw'okuba waliwo olwedde ekikuwondera kyevulaba mumirenga nnyo ku mpeke z'entalo gwa empeke y'empangula muweeyigirizenga nnyo okunya kibayita ekiwangula kikunye toyinaako kintu kyotajja kuwangula ku nsi kuno ojja kuvuga emmotoka ojja kweyagala ojja kulaba nga buli kimu kyonna kyonna kitambula bulungi ne buli lw'olyekuumako kivula bagamba lubaala embeera nga n'ebiro kwotadde ate embiro ntono zikira okwekukuma nti bwogera empologoma ejja n'ogaakano ekukume adduseeko akusinga eyinza obutamukwata kati gwe bwogera ku makya n'olaba temulina wadde buli kimu gwe buli dakiika momukaaba abaana batudde waka omusajja yakuzaalamu abaana tannabagwadde n'okubalowolezaako nti n'abaana badde ku masomero abalala nabeera nga alina kyekituluma abalala balina ulina akugamba nti nomwami Kimbo omwami wange alina era nemukubuulira nangamba alina naye ng'olaba omwana owuwo yasembayo buli kimu ebitabo gwe basembayo biwa abalala bazzeeyo abaana abamu ne batazaala nabeera nga beyasoose okukola ki okuzza ku ssomero bano mujja na nnyina nga beyasoose okuzza ku ssomero ababe beyazaala tabafudde nako so kwata essimu yange eri 0705 93 0485 essimu yange ng'oyagadde kunaabako ku kyoko abakyala nabagambye eddagala ery'amazzi weri tulina ecupa yaffe yanakyo vipa extra tulina ecupa yaffe musanyusa appetizer drink ezolaba mu background emabega tulina akazigo kaffe ak'amagejjo abojeri waliwo ebizigo ebikola ku skin maintenance abakyala bwoba muddugavu ekyo ekizigo kyolaba wansi ekituddeko akazigo ak'amagejjo kizigo kyammwe ometeyininga oluso omuntu alutuukeko nga bakuyita black beauty mwabeeru nti njagadde kusigalirayo musawe mukala yange olususu lwange naye lubeere nga lunyirira lulabika bulungi nnyo akazigo kolabako akasanikira akakyevu mwabagadde okwerukamu nti njagadde ndayiteningemu abalina budenti abalala balina bu sports ku mubiri abalala yenga yo omubiri ogugwe enkovu zajja mulimu kabalina stretch marks tulina akazigo kafe aka stretch marks free konga kokeisako okobweyisa wonna wonna wabadde mukaba abalala temukyayambala tops olwansonga ntino bwojambala bwoti olina kwambala maganduula abalala bolina kwambala bigere n'obibikira ddala lwansonga nti ebigere ogenda newekanga ntino bwasiga kawamu waddugavu awalala weeru kwataganya n'ebizigo ebya Mama Nimu gwe oba olina oda yonna kola oda ne Mama Nimu Beauty Center
yogera koko ne mama Nimu mugaye mama Nimu no manyiti ye njagala kazigo kange kano njagala kazigo kongera ko kuyimulimu kabantu abamu bola banga abakazi abamu mwazala no kanduka enyama ne kugwako magumba gokago kemikono emiswaje najibunyeko emigurugo nagondanga gaddayo mulimu abasajja abamu ayagala ku weekend ngolwali no ku Sunday akwiseko okujja abantu oyambaleko ku kamini naye balalanga kugamba nti sisobola lwansonga nti okugulu kuyinga munyolo akazigo kamagejjo habo jeri wekali ne mugeza habo jeri wekali abanya abenyoma mu size akazigo kafa kamagejjo power extra wekali bobo wakosa ku masturbation ne bo batokosanga kongo yagadde kugejja mbugezi era nakakazigo kafa wekali bobo yagadde okwogerako nange esimu yange njikuwadde eri 070 45 93 070 45 93 musonyi weko katon esimu endala ye ya MTN eri 070 era 45 93 saate nawe agamba nti ekizibu kyange kya senga kubanga mulimu akugamba nti kojja ensonga yange ya senga kwate yesimu esembyayo nkaga munya eri 073 58 31 nkaga munya 073 58 31 nkaga munya kasomeyo ko message nga 10 atatu mulemu tudde ne senga onagamba kojja mwebala okutuweereza mbuuza ecupa ya THT naye yamba okwongera ku maanyi g'ekisenge era oye yakozesa masturbation oba stopping akozesa masturbation kyokka THT byombi ebikola kiva kiwulira bakiyita total hydrotublation nti lwansonga nti ekola ebintu bitaana at the same time. First of all, erimu eddagala erya manpower hydrotublation kyetuyita okuflashinga mu nseke obukyafu buli obeeramu erimu kyetuyita HP oba kibayita hardening process woddiramu n'obeera ng'osobola okukwata sisitimu yo amaanyi gano omusajja omutuufu kyandibaddewo nga bw'obeera ng'ogenze mu kisenge osobola okubeera nga ne bw'oba obadde ogenda kumala n'obeera nti n'osobola okugakwata amazzi ago abantu abamu mubeerawo oko n'obeera nga tosobola nga tewaliwo kyosobola kukwata oli nabeera nti no nakugamba nti nze ne bwenkwata bwe nti ne bwegezaako okugamba nti n'amazzi agange bwe gaba gazze munene bwamugamba nti bebi sooka olindemu munene bwamugamba nti mukwano sooka okwatiriremu takisobola abamu to make matters worse muno wabadde atandikidde okunyumirwa olugira bwoti noga munange nate bwenti si bwembeera ate obuguma nnyo kati annyogoge kyateze munange okola bwoti nti ate munange kirabika obuguma nnyo kyekindeetedde okukola kino abaami tujjewo okwekwasa omwami yenna bwe bakola ku masturbation kyekizibu we kiviira omwami yenna bwe zibanga enseke zakwata munda kyevola batemukyalina kyetuyita sense of human obwagazi bwakendera mu system nti omwami abeerawo ebbanga lyonna nakugamba nti nze nkubuulire ebintu ebikwatagana nakugamba nti ebintu ebikwatagana n'amaanyi byo nkyekaka bwekasi omulala yangambye ekintu kimu nangamba sex mukola lwakwasagala mukazi alobe nakuga naye nze mbuno bino okunyumirwa nagamba kojera bwe manjagala okunyumirwa simanya nze mbyekozesa kati system yataninga abaami bw'oba olina obusobozi jangu ono n'ekipa yaffe ya THT ekuzzeemu kuba yerimu okuzimba nakyo hormones nekuzza ku sense of human noddamu n'ofuna obwagazi obuli kwoli gino abalala mukosezaako obuweka obumu buli lw'okuzza empeke zikujja ku artificial manyaga zikujja ova ku manual system nodda ku auto buli lw'okola masturbation ekujja ku manual system nekuteeka ku auto nti lwansonga nti manual system gwolowoleza emmotoka nti wano weetaaga namba 2 wano weetaaga namba 1 wano weetaaga 5 saate emmotoka bweba yo automatic yekulowoleza nti kati olinnya nnyo netuuka bantu bwe yeetoola emipiira neekyusa bwekola bweti kati byebyo nti omwami bwadduka ka speed n'agamba nti ate bwekikola ku speed bwesanga omukyala abuguma lwansonga nti amazzi tolina control yaago saate omwami sex afugibwa bwongo nti osobola okufuga obwongo obubwo ne bwegattira eddakiika 40 oba 3
so kwate simu jangu ku kliniki yaffe wakaliga abagadde okubeera nti no mugende emukono gende Wantoni ku dipo ya Pepsi obujjanjabi bwaffe gye buli abantu bange ab'emukono keera ku makya genda wejjanjaba ate nange ku lwokunawe ennyini mbeerawo obudde obw'okumakya siva ku ssaawa emu ey'okumakya paka ssaawa 8 abantu bange ab'emityana ku lwokusatu nzija emityana naye nja kuba nvaayo essaawa 6 olw'okuba mba nina okudde wakaliga abantu bange ab'ew'obulenzi mugende w'obulenzi mwejjanjabe entebe kubayita ababiri mugende kubayita ababiri mwejjanjabe bakojja gye bali basenga gye bali yeyo bulanchi gye twataddeko kati facilitation zonna abantu bakubayita ababiri okusinzira ku kye mwatulaga twabongeddeko facilitations zonna buli ekyetaagisa abantu bange ab'ekakiri mugende ekakiri mwejjanjabe bwemu n'abantu baffe mwenna abasinzira mu bitundu by'eggwanga bwe boyagadde okuderivalingira eddagala nakugambye kwate simu eri 0705 93 0485 0705 93 0485 onagamba kojja nze njagala kyogo nagamba njagala kyogo naye nkoze ntya actually jja kujjako ku clinic osobole okukifuna onagamba kojja nfuna abasajja ne baŋŋamba nti bawomeddwa nnyo emmere yange naye siweebwa nkole ntya actually ojja kujjayo nakyo kisiraani mulimu ayina byonna nakugamba kujja bw'oyogera ku kigambo ekyamatama kwegali bw'oyogera ku kyamazzi kwegali bw'oyogera ku byokunyenya ekiwatu nakugamba ebyate mbimanyi bukusu nagamba ate bwodda mu nkaaba nagamba simanyi naye nga byonna era olaba omusajja okukusibula ku makya akusibula nakugamba nti no mukwano bebe webale nnyo webalire ddala n'amala n'akuta abamu n'akuvuga omulala yaŋŋambye nti oba omusajja akikola kagenderere nagamba omusajja ayina emmotoka ajja ne tutuula mu loogi ne tubala sente naye ogenda okulaba nga ajjeeko omutwala agutadde wano endala n'olaba nga ateeka eno n'ateeka mu wallet kati w'olugira nga akutwalako bw'akutuusa wali nga akugamba nti no kwata zino musuze mubalame ekisiraani tekijja kuggwa mu ggwanga nagamba tusula tubala nagamba odita mulamba ne mubala sente ne mubala sente nagamba n'amala era nagamba nze mwegendereza enfunda ze mulabidde bakalaba kano kati omusajja bw'aba takuwadde mu ntandikwa alikuwa ddi alikuwa amaze kukenkabula baana alikuwa amaze kukola ki nagamba muba mumaze okubala ogenda okulaba wannasi bakola babandi nawannasi bakola babandi era omukazi yagaye nti oba nandigambye muno bakanesokolerengako nagamba mumala ozibalangandira nga ayambala sitokisi wadde mugenda sula mwenna nga banda emu agiteeka mu sitokisi n'endala mu sitokisi nga yeebaka so kyekisiraani mulimu abateetaaga kubala mulimu abamu nga agenda ku miitinga mu miitinzi muntu n'akulowooleza bwe mukisa gwe twagala mulimu nk'abantu abamu abatambulako okw'obutambuzi ne mugenda awantu oba ne mutuuka nga nakukubira nakugamba jangu mu biseera ebya lunch time ne mugenda ne mulya lunch nakunyeze nakukubyako egatta nakwata emitwalo 5 n'agakuwa naawe ng'omukyalo owulira ng'ojjudde negwa buli eva ne bakalakatane bakola balyane olina agamba nti no binona ne bakanya kugawana nti emmere ewooma naye ng'otolirabako kantu konna kakoze eki kayiiza abantu abalala ne batambula n'agenda ebweru nti bawanga ali bweru bawanga abeera bweru nadda wadde akagoye wadde perfume $1 wadde perfume $5 oliro mala nokola appointment n'omusajja mikimiki bawanga eno n'amwesunga abakazi abamu n'ateeka mu buli kimu oludda bw'ati omusajja n'atandika muwoleza nti no kino kyokka walala asaasanye kwate essimu eno 218 akuna mu kyezo tewakyali muzannyo jangu otagati ng'omusajja wo jangu onyweza omusajja wo olw'okutugirina naye ate nga tunnamunyweza twagala nnyo n'osooka n'omukwataganya actually mugende ku YouTube gwegenda oteekamu ekigambo kojja kimu tulina sitole gye twakateekayo tulina waka gwe twakateekayo naye osoma omanye nti bakola batya naddala mu programu zaffe ezimu ez'emmandi ebintu ebimu tubalagira ne tugamba nti noba oyagala okukola bwe kuti genda ku makya kwataganya omusajja owuwo abakyala abalala buteefaako tulowooza nti no bajja kukusanga awo kyererezi bagambe bwe bavaliwinga ettaka eririko ekyererezi nga tekuliko kintu siwe bavaliwinga ettaka eririko amayumba siwe bavaliwinga ettaka eririko kalina kati omusajja bw'anaasaba nga naawe ennimiro yekyererezi
temuli mu kirimu tewatya abantu supu temuli na buli kimu era ajja kuva liwinga nga asanze ennimiro nga kyererezi ne bwana asanga nga olina ekintu biri complete nawe ojja kweramula ogambe nti amunange nabamu kati ennaku zino mwayize musooka nabbakwasaako ku nnimiro n'omugaa tugenda ogi kwatako ku nnimiro owulire kati bwolaba nga kasooli yabala amalagala gakoonose neeno naawe kenyini ogamba kangule lumonde kangule ekintu kyendaba so mukwate essimu muddaabirizo mukisa enkya lunaku lwa mande mulumanyi bulungi nnyo saawa 12 n'ekitundu ez'okumakya tuba tuguddewo paka saawa 4 ez'ekiro n'ennyongera okujjukiza gwe omulabe waffe wa ABS TV nti nno tubeerako wano ku ABS TV okuviira ddala ku lw'omukaaga paka lwakubiri era n'enkya ku mande kwetuli kuva saawa 5 ez'ekiro paka saawa 7 tubeera ne programu gye bayita ekikolo n'eddagala mwe tukubaganyiza ebirowoozo ku nzijanjaba ey'enjawulo wetaaga kujjanjabibwa otya bw'oba oyina amaanyi ogamaintaininza otya bw'oba oyina amazzi ogamaintaininza otya na buli kimu ate ku lwokubiri programu y'olwokubiri terabibwa bwana bato erabibwa bantu bakulu bokka kwingisolesi ngenda kuwummulamuko katono neggwe naalina kyoyagala okwogerako okwo nange mu kaseera kano essimu ezo osobola okukubako okwo mu ddakiika eno eriko break essimu yange eyo osobola okukubako ku 0705 93 0485 essimu eri 0705 93 0485 oba 0704 45 9350 ne 0774 era 45 9350 nesimu ya senge yesenja nkeyo kangamunya actually mukano ka break osobola okubako okwo nonga nti koje ekibuzo kyange kyekyo nenga abasindika message actually neno yenyini ya message kubanji kutte wano mungalo mugiraba naye osobola okunkubirako okwo no boyi nakyo ngamba essimu eri 0706 kyenda 87 39 0706 kyenda 87 kale katumulemuko katono tudene senga totataganya kalimiko atina mwabakuba amasimu tukubire ko mukano kabbe inacho yagalo kungamba direct boy inacho yagalo kumbuza atina mukubire ddala kubanga ezisimu twazitaddeko zonna zolaboko simu kweziri kubabuza endagiryo buza ntambulanti yakola order buli kimu kyonna kibirenga kijja kale katukomewo oluvannyuma lwakayimba Damonyambalila katete kalike wali mululi bena soko kulaba Damonyambalila katete